Mwana nze ekolera itongwa. Musiibye mutya baganda bange ne bannyinaze. Mukuŋŋaane kala akasonga nako tukajje tukamiringule. Ya. Mukuŋŋaane ensonga ya Anita Amongi ne Zaake okwegwa mu bufuba. Ate nayo tugimiringule baganda bange ne bannyinaze. Sharinga video gwe yakatwegattako. Tandike nga tuweera omulundi gumu. Alaikum salam Jawhala. Tukuŋŋaane. Tukuŋŋaane n'ensonga tugijjewo tugimiringule. Honourable Zaake, Anita Amongi. Ebyo. Tugimiringule. Sharinga video gwe yakatwegattako amanya nze yekolera itongwa. Sharinga video bannange. Bino byampuna omunafu azadde kaliira. Yenze yekolera itongwa. Sharinga video n'ensonga eri sensitive baganda bange. Badde nsaba tutandike omulundi gumu tusimbule nga tewaliwo muntu yenna bwe ŋŋenda kuddiramu nga nze yeekolera itongwa. Sizze kuyisa muntu yenna ggaali, sizze kusalira muntu yenna musango, naye ate nzize okuwa analisisi yange. Honourable Zaake okugwa mu kafuba aka Anita Amongi. Ensonga efuuse ensonga ku internet. Naye nyenze yeekolera itongwa. Ndowooza tusimbulire wano. Sizze kusalira muntu yenna musango. Sizze kuvuma Honourable Zaake. Sizze gumusalira. Naye yeekolera itongwa azze kuwabula. Era azze kuteesa. Sizze kuyisa muntu yenna ggaali. Era sizze kuyomba na muntu yenna. Naye zize kuwabula. Tandise bwenti. Honourable Zaake ekikolwa ky'okoze si kikyamu oba tekyali badde kikyamu. Naye obudde bw'okikoleddemu bwo bubadde bukyamu. Honourable Zaake omukazi oyo gw'owadde haaga yabadde akutadde Kazito n'agamba akwetondere. Naye ng'okimanyi tolina kye wamukola. Akati bw'ogenze n'omuwahaaga abantu bakuukya bagamba nti obanga eyeetonze. Oyinza okuba gwe okikoledde mu mutima mulala naye obanga gwe yeetonze. Honourable Zaake munnange abantu abo be basse baganda baffe. Abantu abo waliwo abaana abali mu ntaano olw'okuba bo. Waliwo abaana today nga bamulekwa olw'okuba abantu abo ba Anita Amongi. Waliwo abakyala today nga bannamwandu olw'okuba nga ba Anita Amongi. Waliwo abaana enfuuzi olw'okuba nga ba Anita Amongi. Waliwo abasajja bassemwandu olw'okuba nga ba Anita Amongi. Abazadde bangi beesiba ebimyu ku mbuto ezaazaala abaana baabwe Museveni be yatta. Nakati ebimyu bikyabalimu, embuto zigaanye okuguma. Abazadde abo beesiba ebimyu. Miranga mingi egiri mu mpya z'abantu olw'okuba nga ba Anita Amongi ne Museveni. Ekyamazima kiri nti ono takyali politics mu Uganda. Mwaligambye nti ono yali badde machu wa politics. Ne tetukyali mu politics mu Uganda. Olunaku olwaleero lutalo lwa sitaani ne Katonda. Museveni yafuuka sitaani n'abantu be. Nabagamba Mukama Katonda okuva lwe yagoba sitaani mu ggulu tebaddangako kusisinkana yadde n'omulundi n'ogumu. Okuva Mukama Katonda lwe yagoba sitaani mu ggulu tebaddangamu kusisinkana. Kakati olunaku olwaleero bw'ogenda
n'osisinkana Anita Amongi ono takyali politics luno lwafuuka lutalo lwa sitaani ne Katonda abantu b'okolagana nabo munange si bantu batuufu omuntu gw'owaddeho aga si muntu mutuufu kkiriza obagaana munange Mukama Katonda ne sitaani tebateesa oyinza okuba tokikoledde mu mutima mubi naye ate sooka nga weebuze eyo public enaakiraba etya eyo nno nsonga nkulu public enaakiraba etya muganda wange Zaake public yeekirabye etya obanga approvinga nti bulijjo Anita Amongi byakumonkoola oba byakumokinga bulijjo bituufu omukazi gw'owadde haga ye mukazi eyaggobye mu kakiiko mw'obadde oweerereza eggwanga omukazi gw'owadde haga ye mukazi eyavaayo nga bakukubye ne bakumenyaamenya wenna omulundi ogutali gumu gwe baakakkuba n'avaayo n'akola statement tyo tumwebaza okutuleeta gold medal naye nze neewuunya muntu ki aleeta gold medal n'amagulu agamenyeka ye muntu yagamba toyina mpisa songa wali olwanirira ddembe lyo munange Honourable Zaake kyewakola kyekituufu ekyobutamwetondera kubanga tewali nsonga lwaki omuntu abeera yeetonda awatali nsobi gy'akoze onako olwaleero bw'ovaayo n'omugwa mu kafuba obanga approvinga nti byayogera bituufu obanga agamba nti kaakati weetonze omukazi akuvunnamizza kati olinga amwetondera akuzzeeyo kuba kamishona Zaake waliwo abaana abalina obbalabirako bafune amaanyi Honourable Zaake leero tobadde smart kimala tokozesezza bulungi mutwe era muganda wange olunaku olwaleero sikufunye bulungi naye nze nkugaye sigenda gukunenyeza kubanga sitegedde motive ki mwokikoledde naye omuntu eyali akuse ate nga akyatta eyaggoba kakiiko bw'oweerereza eyakumookinga ne bakukuba emirundi egiwera n'agamba weekoza Zaake bw'okeera n'omuwahaaga munnange tekibeera kituufu Honourable Zaake nze yeekolera itongo omanye enjogera yange nga ntwala omuntu layini omanye enjogera yange singa mbeera nga nzize kuyisaamu ggaali naye ekyamazima sizze kuyisaamu ggaali Honourable Zaake sizze kuyisaamu ggaali naye kituufu oli kyakulabirako oli genero oli mulwanyi omulwanyi buli lwalabanga mukama wo muduumizi we ate agenza akolaganye n'oyo gwe balwanyisa amubuuzizzaako bashekinze niko beewadde haga ate nga yakabattamu abantu aggwamu amaanyi n'agamba leero jje naakoze atakambawo ekyokulabirako ekya ono Bamama Fina omugenzi yakeera ku makya n'ayingiza abaana obuyeke ate olwavayo najje wa Museveni abaana ne baggwamu amaanyi n'abasinga ne babatta Honourable Zaake temumalaamu bantu maanyi temutwogezaako zino ensonga ziri serious zino ensonga za ddala Honourable Zaake zino ensonga za ddala Honourable Zaake zino ensonga za ddala taata zino ensonga tetuli mu kuzannya katemba tuli mu nsonga za ddala that's why waliwo abazifiiriddemu nga yeggwa omu ku bavictim battoca ya Museveni ate ng'okimanyi nti noono omusajja omukazi gw'owadde haga y'omu ku bantu ababadde ng'emabega w'ebikolwa ebyo Honourable Zaake siwendabye ekifaananyi neŋŋamba ono si Honourable Zaake yangamba tagenda kwetonda lwaki amuwa haga lwaki weetonda ku musango gw'otazizza lwaki weewolereza ku musango gw'otazizza Honourable Zaake weewaawo tulina ozannya makiwa politics
nti Raila Odinga bwasisinkana ne Uhuru Muigai Kenyatta begwa mu bufuba. Raila Odinga bwasisinkana ono Gai ono gwavuganya naye mu race yani oyo William Ruto begwa mu kifuba kubanga politics waabwe ali fair politics waabwe dala kye bayita politics, but here we are in the war. Tetuli mu politics, tuli mu lutalo. Museveni yakijja mu politics n'akiteeka mu lutalo. Bwe tubeera mu politics tetulina kuttiŋŋana, ffenna tulina okubaawo buli omu aggusa ensonga ye. Naye bano abasajja bakijja mu politics bakiteeka mu lutalo, batutta, batukola kiddala oyo abeera politics. Muleke gamba nti that is mature politics. This is not politics, we are in the war. Uganda tuli mu lutalo, balwanyi otuleseyo mu nsiko, mulabo wawa kihaaga. On top of that nze nsinga kulumirirwa ggwe bazzenga bakwogerako Honourable Zaake ow'ekitiibwa. Yeerwaza tebamukubangako, yeerwaza tekirina mpisa. Ovuddeyo n'oba proving and they were right. Ovuddeyo n'oba proving they were right. Honourable Zaake tulikubya ddala taata, tetuli mu kuzannya buzannyo, tetuli mu jangu nkwekule. Honourable Zaake sikuyisizaamu ggaali era sisobola mukama nkuba nkuwa ekitiibwa, oli kamanda wange, naye leero nze sikutegedde. Bino tuli mu bya ddala Zaake, tosemberera mulabe. Omuzigo we bagusembereza omuliro guba gusaanuuka kubanga bonna balabe. Omuzigo tebagusembereza muliro. Honourable Zaake omuzigo teguliraana muliro kubanga bonna baki balabe. Naye abantu abo tetulina beesembereza. Honourable Zaake abantu abo babi baali bakusse emirundi mingi. Honourable Zaake bakutwala mu Amerika bakujjanjabe ng'omusajja akukubye nga bwakulangira n'eggwanga lyo. Imagine ojja nti gwe okubeera Omuganda wazza musango nga bwakulangira okubeera Omuganda. Honourable Zaake ng'akulangira eggwanga eriryo, ng'akulangira ggwe okubeera Omuganda, okubeera Omuganda gwafuuka omusango. Neesonyiwa gende wa kitaawo, okoze bubi. Naye akuba owuwa akuba awumba, osanga munange obadde n'ensonga lwaki okoze bw'otyo. Naye tetwagala kufiirwa. Bantu abo tebetaga kwesembereza, bantu babi nnyo. Toyinza kusemberera mujjawo eyatta omwana wo nga nawe yali akuse. Tekiriiyo, there is no way. Tekiriiyo, toyinza kusemberera muntu yatta mwana wo nga nawe yali akuse n'omwago. Mwebaza ki nti bakuba Museveni n'avaayo n'akyemphasize nga lwe batta Yasin Kawuma naawe ne bakuba. Kyomwebaza kukuba nakutta Yasin Kawuma kumugwa muwaga aweereza Museveni. Ekitegeeza nti bulijjo ono takulwana naawe, kati okirabye ono bulijjo takulwana. Kitegeeza bulijjo yali mu diversion kuyisaawo kiri sipiika afe. Sipiika agenda okufa. Temuvuma Zaake, temumuvuma. Sipiika agenda okufa. Nga bwenna ensi eri ku Zaake, lutalo lwa Zaake nagundi. Kati oluvannyuma lwa sipiika okufa nga Zaake ng'anita Amongi asemberera okutuula mu ntebe eri sipiika afudde. Kati alaba Zaake mu budde buno agwana haaga, akusuula ye yennyini yakwesuulira. Anita Amongi ali mu kusuula yakitegedde nti yo aga gy'akuwadde oba gy'omuwadde egenda kukuba weewaawo nze sisobola kukuba. Ekitegeeza naawe okiraba nti bulijjo tolina musango. Bulijjo omukazi akulwanyisa ku divertinga, sipiika eri afa teryamuteesaako yadde n'ogu nga teri ateesa ku sipiika
wadde n'omuntu n'ogu bali kuzzaako eri sipiika affe era bwe kimaze okuyitamu ng'onaasemberedde entebe n'akuwa haaga ekiraga nti bulijjo tolina muki musango naye ogaanye okuzira haaga kwegamba Honourable Zaake ogudde omulabe mu kafuba eyakuweebuula gwe alina abaana mbu toyina mpisa n'akuweebuulira ku TV kyokka ng'akimanyi sitoyina musango n'akuweebuula talina mpisa akola bwa naye ng'akimanyi nti akulwanyisa kuyisaawo bibye ng'akimanyi nti akulwanyisa kuyisaawo bibye ye byayagala abadde takulwanyisa lwakuba olina empisa embi abadde takulwanyisa lwakuba oli mukyamu naye ng'abadde akulwanyisa kuyisaawo bibye era akulaze nti ebimaze okuggwa sembeera eno katto kyali wa mpisa mbi n'akuwa haaga obadde ogizira omuntu eyakuvoola mu maaso g'abaana bo mbu tolina empisa gwe omusajja omukulu oli n'ayimya ku TV mbu teyakuzibwa n'aweebuula taata we eyakukuza n'aweebuula abaana be abakulabirako omuwadde haaga anyway tubiveeko ebyo naye mbadde nsaba mukakkanye omuliro temumuvuma tetunnamanya nsonga lwaki naye nga si kituufu abadde agambye nti abalabe bo basembeze kumpi muganda wange osobola okulunda ttimba mu makaago osobola okulunda ttimba mu makaago olw'okuba abalabe basembeze kumpi osobola okulunda ttimba mu makaago muganda wange Anita Amongi y'omu ku bali emabega w'okusiba Honourable Segirinnya oyo gw'olaba omukyala Anita Amongi y'omu ku bali emabega w'okusiba Honourable Segirinnya y'omu ku bali emabega lwaki Segirinnya avundira mu kkomera y'omu ku bali emabega lwaki Segirinnya akeerera ku miggo y'omu ku bali emabega lwaki Alani Sewanyana ali mu kkomera y'omu ku bali emabega lwaki abantu abasinga baasibwa y'omu ku bantu abali emabega lwaki abayambala bulwedi top bafuuka balabe ba Museveni y'omu ku bali emabega w'abaana abattiddwa abasinga bannange ddala kibadde kyetaagisa omuwa haaga babadde kyetaagisa omuwa haaga wano oyo yani ono omusajja simanyi omugalaatiya yebwanika yavaayo muteese ne Museveni abawa abaana yammwe tuteese ne mugamba there is no way gye tusobola okusinkana omusajja oyo gye tusobola obagaininga ku freedom yaffe gye tusobola obagaininga ku price y'eddembe lyaffe there is no way tetusobola kakati ate olwaleero eyakugoba kakiiko nga tolina musango omuwadde ati oseka omwegulako ki bannange Museveni tukyetaaga omwegulako n'akabinja ke tukyetaaga okwegula ku bantu abo bantu basembeze mbu bafuuke bakwano baffe tetukyasobola kufuuka bakwano baffe okuggyako nga batuddiza abaana baffe si kibi kale okusembeza omulabe okulusegeri naye asobola okutuddiza ebyo byatugjeeko Museveni asobola okutuddiza abaana baffe n'Anita Amongi tusembeze omulabe waffe that is mature politics basobola okutuddiza Rita basobola okutuddiza Dani Kyeyune basobola okutuddiza Yasini Kawuma basobola bamutuddiza basobola okutuddiza n'abageesera basobola okutuddiza Ziggy Wine basobola okutuddiza Sweet Pepisi bwe baba tebasobola mutuddiza then tetulina nsonga lwaki tubasemberera bwe baba basobola okutuddiza abaana abo then tusobola okubeera bakwano baabwe tusobola obbagwa mu kafuba tusobola obbawa haaga naye ekyamazima tulina abavundira mu makomera tulina abali mu ntaana ng'olwaliwo n'abaabalya
bakaba maluma sigambye nti nkuba Zaake naye nabagamba nze ne bwaba mwana wange kino kye tuvunaana bakusaasira nti wadde muwagira Museveni wammwe ne wabaawo time wolabiranga ekibi kiba kibi lwaki musigala muwagira Museveni okutta abantu ne bwaba mwana wo nakuba omwana wa munne ku ssomero oba mukwano gwe ku ssomero namuyuza olubale bwaddeeka omukubamu ku miggo sinti obeera omuzaalukuse naye omukubamu ku miki ku miggo okumulaga nti kino kikyamu. Honourable Zaake kino kikyamu kyokoze. Honourable Zaake wano tetuli mu muzannyo, tetuli mu byakuzannya bannanga lete tuli mu politics mu abawoza ntuzanye mature politics. This is not politics. This is not politics. We are in the war. And you Zaake, you're the one of our top commanders. Kakati top commander ngali tukante nnyonyi enkulu yeeyigiriza okuta okubuuka. Kiki oyigiriza abalwanyi bano abali ku ground? Waliwo agambye spread love instead of hate. Kakati kambuuze tuspreading love ki ku bantu abassa abaana baffe? Wakyaliwo laavu? Omukazi bwakeera ku makya n'atulugunya omwana gwe yakusanga ng'omuzadde mukazi omulala ye ku saidi ye abeera mwana mujjana nnyina oba aba step mother we n'amutulugunya sebbanga n'amutta. Osobola okuddamu okwegadanga n'omukazi oyo olw'okubanga twagala spreading love? Osobola okuddamu okwegadanga There is no way. Museveni twamusesema tetuli mbizi n'akabinja ke. Embizi yesesema neddamu neerya. Fes tuli mbizi tuli train. Tetuli mbizi tuli train. Tetudda mabega tusonga mbeere. Honourable Zaake abantu abo be baali bakuse bakubira mu Arua bubi, bakubira mu parliament bubi, juzi ne bakusokoola mu makaago bubi. Onna bakuba bakulanga kinno kwagala nsi yo na kubeera muganda na kwagala Kyagulanyi nga ze ensonga ezikubya Honourable Zaake. Kakati olwaleero Honourable Zaake bokeera ku makya nga ffe bokeera ku makya ne weesembereza omulabi ti mature politics buli omu aba mukwano gwo. No way. Walabye abantu kye baakoze bakusaasira ne babagamba mutuviire mwatwegaana musooke mulokoke bwe muba mwagala okudda emimbali. Musooke musiramuke bwe muba mwagala okudda emimbali. Musooke mulokoke muba mwagala okudda emimbali. Tosobola keera ku makya obadde musiraamu n'oyonooneka n'ogenda n'olya embizi n'onywa omwenge n'oyenda n'okola byonna ebikujja mu busiraamu n'odda buzzi n'otatwala na shahadi nti mumpe ngenda mimbali kubuulira kutubba. Kakati ne bano balina kusooka kulokoka, balina kusooka kwenenya. Basa abaana baffe basooke bayimbule baganda baffe be basibye. Basooke bayimbule baganda baffe be basibye. Honourable Zaake abasajja abo basooke bayimbule baganda baffe be basibye okuddamu okubeesembereza. Batuddize abaana baffe be basse, batuddize abaana baffe be basse. Bwe baba tebasobola kutuddiza abaana baffe be basse kale era stiru ne bebayimbula be basibye situli basonyiwa, situliddamu kubasinkana, situliddamu kubeesembereza. Baagala nasiya agambye gwe tomanyi bya bufuzi. Wano tetuli mu bya bufuzi mukwano, baagala tereera. Wano tetuli mu bya bufuzi, tuli mu lutalo. Kakati nangirira mu butongole mu kitegeere tetuli mu bya bufuzi mu Uganda, tuli mu lutalo. Tetuli mu bya bufuzi mu Uganda,
tuli mu lutalo tetuli mu byabufuzi naye Honourable Zaake temumuvuma temumukayuukira nze ndaza opiniyoni yange ku kyakoze simuvumye naye mbadde nsaba mukakkane mwenna Goloba Fred ambuuzizza nina abaana ameka nina gwe nazaala mu nnyoko yali yeetundira ku Speak Resort namugula nina gwe nazaala mu nnyoko oyo naye mwana ndowooza otegedde bulungi naye nga kyembasaba Honourable Zaake temumukuba naye ng'akoze ekikyamu kubanga ne bwaba omwana wo omugamba nti kino kikyamu kyokoze ekyokubba emmere ya neighbor we ekyokukuba omwana akola ekyokukuba omwana wa neighbor n'omwasa omutwe naawe mba nina okukubonerezaamu nakuba Mickey Wine muganda wa Bobby Wine kati nno bubanze tontegeera naye ng'ekimukubya genda just wa bujingo naye ng'ekimukubya genda wa bujingo asiiba avuma pulezidenti waffe namuyisa buli muganda wa Bobby Wine kakati naawe kyokoze kikyamu kuba ate gwe ogendedde ddala ewabatuma bujingo ekyo kyekinyizizza oli n'alyoka gamba nti simanya tuzanye machu wa politics kwekyogamba abaana baffe bafiira mu politics oba mu battlefield tuno tuli mu lutalo Peter Nabukenya politics tamuttangako yasindika mu politics tamuttangako Dani Chewine politics tamuttangako Sipepisi politics tamuttangako Gondi politics tamuttangako Zaake politics tamukubyangako lwali lutalo kyekyamukubbya lwali lutalo kakati luno tuli mu lutalo general Honourable Zaake general to discouraging abalwanyi bazzeemu buzza maki maanyi bongere bazze mitima naye nga nze kino nkibabuulira nze omuntu yenna adiirinze ne Museveni mba nina okugambako ne bwoba mwana wange mba nina okugambako ne bwoba mwana wange bozze ensobi eba nsobi kakati omukulembeze omutuufu tanenya baludda luli wokka n'abo bwe baba banenyezza obagamba kino si kituufu kino tukole ki tukireke kitegedde baganda bange Honourable Zaake bano abantu tebabeesembereza bali bakuse bano bamuwa butwa bakubi bano bamuwa butwa bakubi batulugunyi bwoba omuwadde yago at least wali mulaze obunyiikaavu bwo simayiro omuwa yakyo oyo agwana simayiro yo oyo agwana okwanibwa nti sembeza omulabe wo osobola okulunda ttimba ewaka ggwe busembeza omulabe wo Mukama yatugamba omusota guba musota era yatuwa obuyinza ne Bayibuli ogusanga gukube kuba nagwe gukusanga gugenda kuluma gututte ya Museveni yamanstalinga ekyo liwatusanga atukuba kale ate ffe lwaki we tumusanga tusimayiringa sijja blockinga muntu yenna olwaleero kiri mu ngeri bbiri nabo balina ensonga zaabwe muganda wange katushabe sigenda blockinga muntu yenna ate era sigenda vuma muntu yenna ng'oggyeko Goloba gwe mmanyi owa NRM era bulijja nvuma olwaleero yakulaga nti politics alina okuba ow'ekintu ekikulu bulijja nvuma yerese mu nsonga zaffe bulijjo yanvuma akulaga politics alina okubeera ow'ekintu ekikulu kyokka nga waliwo baganda baffe abafiiridde mu politics ye gwayita ow'ekintu ekikulu kwegamba ffe abaffe baba bafa oyo yabeera politics ow'ekintu ekikulu oyo yabeera politics ow'ekintu ekikulu so Fred Vuma Goloba simanya Golola Fred Vuma naye ebiseera ebisinga waliwo kye tuyita ndiwulira va mu kasooli ndivaamu nga batema va mu kasooli ndivaamu nga basadu va mu kasooli ndivaamu nga bakoze bano
muganda wange Zaake tofuuka ndiwulira kale banti waliwo yagamba mbutukkaanye nabo balituwa abasibe kakati Sseggenya mutekuba anitaamongi omanyi ekisibya Sseggenya kale bagudde muhaaga nga basanyufu kati tuwa abaana baffe anti mwagamba tuteese mutuwa abaana baffe abagudde mu kafuba kati mutuwa abaana baffe ye politics anti w'ekintu ekikulu machuwa politics fe tubawe aganga ye musiba abaana baffe mpankuwe kati mwe mutuwa abaana baffe naffe tubawe haga kakati mbuuza mutuwadde abaana baffe mutuddiza abaana baffe kati wojja osangira ono omwana w'omukazi yali yeetundira ku sipiikiriza oti nga nnatuuka n'omugula ne mmuzaalamu omwana ajje atawala mpenzi yali badde na kitaayi kuba nazaala mu nnyina omwana mutuzanye machuwa politics how ono politics ali machuwa alimu okufa alimu bannamwandu kati alimu bamulekwa kibi kiba kikyamu ekibi kiba kibi toyinza kubba ssente z'amama onusu 2 n'agamba nti mwana wange era akubonerezaamu kino kibadde kikyamba n'abantu tetulina kubeesembereza tetulina kubeewa Honourable Zaake naye nze yeekolera itongwa abantu abasinga mbayisaamu eggaali naye gwe sikuyisizaamu bayibuli etugamba bokkiriza Yesu oba okkiriza Omukama Katonda era teri alituuka wali Yesu nga tayise mu mwana wa Katonda omulamu yeye teri alituuka eri Katonda nga tasoose kukkiriza Yesu Kristo parakkiriza mwana wa Katonda omulamu Yesu Kristo bayibuli bwegamba mwenna mugisoma abagisoma nga tebagisulise ng'ono golooba omuli w'ebigodo kakati olwaleero bw'osisinkana Amongi oba osisinkanye Museveni kubanga mu Amongi mw'oyita okusisinkana Museveni era oluusi ne bw'oyagala osiba oyita mu Amongi ne bw'oyagala okutta oyita mu Amongi nga ye Museveni bwe yamuyiseemu okuggyawo sipiika kakati bw'osisinkana Amongi banga asisinkanye Museveni no way nze mmanyi ekintu kimu temuggwamu maanyi temulumba Honourable Zaake temumuvuma bw'oba osobola omwanalayizinga n'okumulaga akabi gaakavaayo osobola kukikola temumuvuma temumuyisaamu eggaali tulinde ekiva gy'ali naye nga stiiru kyonna era kyanannyonnyola era aliba mukyamu kubanga okuva Mukama lwe yagoba Sitaani tebaddanga mu kusisinkana okuva lwe yamugoba mu ggulu tebaddanga mu kusisinkana waliwo agambye naawe twagoba ku NBS n'ogaana NBS kaabe Ssennyonyi agenda kuba tuyisizaawo eddoboozi lyaffe n'omuntu w'omukyalo n'aliwuliriza ekyo nakyo nja kyogerako bwe muliba mukyagala TV njigendako kwongera ddoboozi lyange ate ku muntu atalina ssimu gwe gy'olina ekyo tokimanyi kuba ne shows ne bweba music ongivuunika nti nenjifuula political ne president agibeerako ne Ssennyonyi agibeerako ne Waiswa agibeerako ne Nambooza agibeerako kugatta ddoboozi ku muntu atasobola kulaba bino bye tukola kuba mu Uganda mmwe kye mutannamanya tewali muntu alaba video n'agimalako ennamba ebigambo byange nga bw'ogamba nti byamakulu wano ku internet waliyo omuntu atalina busobozi bulaba ssimu oba atalina ssimu naye ng'alina ka free decoder nembitwalayo nayo nembiteekayo kyekyo muganda wange ekyo nali nagaana nokyogerako naye ndowooza otegedde ensonga lwaki ŋŋendayo nga pulezidenti bwagendayo nga Waiswa bwagendayo nga Ssennyonyi bwagendayo nabagamba nze ndi mulwanyi muganda wange ewali obuzibu wendaga nkiddamu ewali obuzibu wendaga nze ndi mulwanyi omujaasi bamugamba nti olutalo luli Somalia awalaga ewali obuzibu wendaga as long as wanaavuunika omulabe ntegedde kisi baganda bange naye nga tusigale nga tuli bakkakkamu ffenna tusigale nga tuli bakkakkamu
temuggwamu maanyi ate era struggle eno si yange si yani wabula yo kuno okwenunula kukwo gwamanye ebizibu by'abaana bo gwamanye ennaku y'abaana bo gwamanye Uganda bweribeera nga Museveni akyasigaddewo omaze okuweerera abaana bo ne batafuna mirimu kaakati mbadde nkusaba luno luwalo lwo toggwamu maanyi ate era temukuba Honourable Zaake bw'oba osa omwanalayizinga okumulaga akabi akali mu kusisinkana abantu abo kikole ne temuvaayo n'ebigambo kino temumuggola nze ebikolera itonga muntambulize vidiyo eno etuke ku Honourable Zaake musiibe bulungi baganda bange ne bannyinaze.